abantu batandise okwataakinga anti Sireya ku lwa Aisha. Naye tubeegayiridde omukyalo ono akomplaininga ku basiraamu. Abasiraamu mwe mutandise okumalako omukyalo ono emirembe era mukomentinga komenti ezimumenya omutima. Naye tubeegayiridde bwe mubanga engoye Aisha ze bamuwa okwambala temuzaagala, baddiya mugule shaliya n'ebiteeteeyi eby'ekisiraamu omukyala byalina okwambala okugumira, muyite anti Sireya alikime era ali ready. Naye tubeegayiridde omukazi mumuveeko. Aisha is a Muslim. Yes, she is. So please tag people who can get her modest wear instead of okunangiranga bengene omono nai. First and foremost, I was getting her ready for the beach. We were going to the beach. That's why she was trying on different dresses. So I made a simple video. But also as a concern, please tag people who can get her modest wear. Nawe kenyini nyina jano vunka kasanga wali omusiramu ngochimanyi. Please call me and tell Miss Leah now 6 sharias for you. For the girl, please come and pick them. I'll come and pick them on camera and I'll show people that you gave me modest wear for the girl. Unless otherwise, stop saying munongena kumuono nai. Kubanga siyenze na yono nabewa mwebona nemba malayo. Thank you. Good day. Please tag for me people who sell modest wear. Plus also those who have modest wear in their wardrobes. Please call me. I will take the sharias to the girl. Thank you so much. Blessed evening. Swaib, assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuh. Sika kasanti obusiramu busomesa nti omuntu gwolina okuwabula ate omutuuma sitaani. Naye sijendaga mbadde nsaba gwa abasookerako ku fundraiser gye tuliko ey'okufunira Aisha modest wear. Obengoye ez'ekiyisiraamu, engoye enzigumivu, onyambe otugulire sharia esooka muganda wange. Tweyanzeege. Mungu akutere mu baraka ng'oweereza akasente ka sharia oba ng'otuyita ku dduuka lya sharia tugenda kulonda sharia ennungi ezigwanidde omwana oyo neme kubeera sitaani mu bulamu bwe ate nawe oleme kubeera sitaani mu bulamu bwe kumulabira gy'ali omulekereyo. Tweyanziza. Aisha kyukamu abantu bakulabe bwonyumye. Bakwano bo baagala kula asigambye kuneyanza gambe kukyuka bakulabe bwonyumye ne antisiramu gwe buli wamu luyirifu mugongo yonna siri yulifu eyo design yalo naawe kyuka eno bakulabe ne maaso antisiramu wane ba design eyo design wana wayiruse dabana wano mazima design. Yes, omukyala bagambye nti gwe wenna awuliranga engoye z'ennyamba za Aisha nga tozaagala kulwokubanga musiraamu, genda ogule shaliya n'ebiteeteeyi oba engoye z'oyagala Aisha ayambale. Bannange omukyalo ono okuvayo n'ayamba Aisha mwoyo gwa ggwanga, yamuliisa, yamunywesa, yamusuza, yamwambaza. Ng'akadde kano Aisha newe kuba kulwala yalina okutoola mu nsawo ye agende ajjanjabise Aisha. Bannange omukazi tumuveeko, omukyala tumuveeko, mwesonyiwe anti Sireya. Tubeegayiridde ne sekwegayirira yenna. Setwegayirira basiraamu bokka newankubadde nti akadde kano be bakyatandise okuba nti bakomplaininga komenti ezo. Abantu okuvayo okwataakinga omuntu ne wataba musiraamu asobola okuvayo n'ataakinga maamaani n'ataakinga anti Sireya oba omuntu yenna. Naye gwe wenna awulira nga Aisha ebintu bye bamukozesa tobyagala kuba kati mukomplaininga ku ngoye. Bwe kityo nga we mumulabye anti Sireya abagambye ali ready okukima engoye zonna ze munaamugamba nti ziizino ze twagala Aisha ayambale. Muzigule mumukubire essimu ajja kuzikima dhani okumukakkanya ne mutandika okukola komenti obwo ekinavaamu nga bukomenti nga mutandika otuula mu zi vidiyo nga mumuvuma. So baddiya byebyo omukazi tumuleke bannange. Fena tumanyi Aisha gyenvuddewe, tumanyi Aisha buli kimu nga we kibadde kigenda mu maaso. Era bwe bali banoonya okuyamba Aisha wa waanaabeera amazima saalabako musiraamu n'agamba nti nze bamumpe.
abasinga ne bagamba ndi lwedde okuyamba Aisha, nze ndi lwedde omuyamba, tebaali basiraamu. So kati abasiraamu tubasaba bwe kiba yes temwasobola kuvayo nti muyamba Aisha okuba nti mubeera naye, kale mumugulire engoye z'alina okwambala. Kale byebyo bamikwano, ate kankome wano eno, mubadde balabi balungi, Mukama bankumire nnyo, mubeere bulungi, musule bulungi, musibe bulungi, mweraba.